Ebivudde mbigezo bya sini ey'omukaaga bifulumiziddwa enkya ya leero ku kitebe kya Minisitule y'ebyenjigiriza mu Kampala. Akulira ekitongole ky'ebigezo Matthew Bukenya ategeezezza nti ku mulundi guno abawala bakoze bulungi okusinga abalenzi, ng'abalenzi basinze kukola bulungi amasomo ga sayansi. Mu abaana omwaka guno baayise abasobola okugenda ku yunivasite nga bandyagadde bangiko, naye okuyita obuyisi kwennyini aba elevo baayise 98 n'obutundu 4, ate ng'omwaka guli baayita 97 kaindo kati bangi baayise. Naye nga mwabo tugambye nti abawala bakola bulungi mulimu ebyo ebya bitiisa ebya humanities. Naye ate ekyewuunyisa abaana bano abaasobola okufuna principal passes ezibatwala ku yunivasite abawala ate bebasingako era. Disitulikiti y'e Mukono y'esinze okukola obulungi ne kuddako Wakiso ne Kampala, ate zisinze okukola obubi mwe muli Alectong, Zombo, Adjumani, ng'eno abayizi 19 bokka be basobodde okuyita. Kataki abayizi 8, Kotido abayizi 5, by'ebigezo by'abayizi 173 bikwatiddwa nga bano bateeberezebwa okwenyigira mu kibba bigezo. Abayizi bano bava mu masomero okuli Luna International mu disitulikiti y'e Buyende, Nsambya Hillside mu Wakiso ne Giant College e Luwero. Abeewandiisa sasa batatu abeewandiisa okusobola okutuula ebibuuzo bali 18,419 bebeewandiisa, ng'ate omwaka guli ogwakulembera baali 11,609. Babulako kugamba enjawulo ewumba mwaka guli ogwa 13 ne guno ogw'14 eri 7,771. Omuwendo gw'abayizi abeewandiisa kyokka ne batatuula bigezo omwaka oguwedde gweyongedde era nga Minisita w'ebyenjigiriza Jessica Alupo alagidde ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo okunoonyereza kino kwe kivudde. I note the big drop in the candidature in the USCE 2014 examinations. I ask UNEB to investigate this to establish the real cause of this drop in the candidature at A level. And I want to ask the Permanent Secretary of the Ministry of Education and Sports as well to work with UNEB to find the critical reason for this drop. Ekitongole ky'ebigezo nate kizzeemu okulabula amasomero okukomya omuze gw'okukoppa ebigezo.